Nkwanyiriza nnyo munnange mu kitundu kyaffe nate. Weebale kunoonya kumanya byama by'abagagga. Gye tufudde mbadde nkubuulidde ekiyitibwa ssente. Naye nkugamba nti ssente giba migaso. Olwaleero njagala twogere ku kigambo ekiyitibwa okwewola. Okwewola kuba kweyazika. Edda nga tukyali bato mu bibiina byaffe ebya wansi, twabusanga nnyo ekkalaamu zaffe ku masomero era nga buli kiseera tweyazika ku bannaffe. Omuto ensonga emu eyazisa ekkalaamu ku munne mu kibiina teyawukana nnyo naawe gye weewolerako ssente. Y'ensonga lwaki nze nkugamba nti teweetaaga kufuuweeta luzungu ogaggawala. Mu byalo abantu baateranga nnyo okweyazika enkumbi n'ejjambiya wamu n'ennyondo mpozi n'ebintu ebirala. Tweola migaso, ne bwe weewola ssente mu banka oba weewoze mugaso omuzungu kyayita value. Ensonga lwaki banka zikuuma butiribiri ebinusu ebyo n'ebipapula, kubanga emabega waabyo waliyo abasajja n'abakazi abakola obutaweera, ne balima emmere, ne balunda ebisolo, ne baweesa, bwe batyo n'emirimu emirala, nga bazimba emigaso egy'enjawulo gye bamala ne batereka mu ngeri y'ebinusu oba empapula kye tuyita ssente. Nga singa tezikumbwa bukiribiri, amaanyi gaabwe gonna oba ogajolobuze. Ng'ekintu kyonna eky'omugaso bwe kiba n'amateeka, bwe gutyo n'okwewola kulina amateeka. Nakugambye nti bw'oba weewola oba weewola migaso gya banno, ntuuyo za banno, ssente za banno, n'olwekyo bayina ebikusuubirwamu. Ekimu ku byo bwe bwesimbu. Abawola basuubira gwe bawoze okutuukiriza obweyamo bwe. Awola asuubira gw'awoze okuba omwesimbu nga tannakuwola kinaasooka kukirowoozaako. Etteeka ery'okubiri bwe buvunaanyizibwa. Okufaananako n'obwesimbu, awola asuubira gw'awoze okuba nga wa buvunaanyizibwa, nga byamusuubizza okukozesa ssente ze yeewoze byennyini by'agenda zikozesa, era nga ajja kwolesa obuvunaanyizibwa mu kugoberera endagaano eyo gye bakoze. Bwe weeyazika enkumbi ya munno ng'ogenda kugiremisa, ate togenda gitemesa njazzi oba mayinja, ogizze nga yonna tekyasobola kulima. Ekirala gwe musingo. Mu kwewola mubaamu omusingo. Abantu kye batamanyi nti omusingo omukulu gwe tusimbawo ly'erinnya lyaffe. Ekyokulabirako, omuto ayazika muto munne kalaamu asinziira ku linnya. Alina okuba nga amumanyi, basoma bonna, ate nga ne mu kibiina abeeramu, tatera kwosaayosa. Era n'oluusi bw'aba alina kye yamukola nga yamunyiiza, amujjukiza era n'agaana okumwazika. Kale erinnya ly'omugaso nnyo ogusooka era ogusembayo mu kwewola ate ne mu nkolaganayo n'abantu abalala. Y'ensonga lwaki nakugambye nti okuzimba n'okukuuma erinnya kikulu nnyo ng'onoonya obugagga. Etteeka ery'okuna ge magoba. Amagoba tteeka kkulu nnyo mu kuwola oba okwazika. Ekyokulabirako, omuto ayazika munne kalaamu asuubira okunyweza omukwano gwe wakati waabwe bombi, sinakindi amusuubira nti tuliba olwo ne munne n'amuwola, oba oli awo asuubira anaamuwa kulindaazi ku kantiini. Banka yo ssente z'ekuwola etunda ntunde, ng'omuwendo gwa ssente zaayo guba magoba. Mu buli ngeri yonna gye weewoleramu oyina okusasula amagoba. Atasasula magoba, awo okwewola munnange oba oyina okukuvaako. Etteeka ery'okutaano.
y'ensonga lwaki weewola. Olina okuba n'ensonga lwaki weewola. Olina okuwa ensonga erimu eggumba ekuwaliriza okwewola. Ne bw'oba weewola ku mukwano gwo, ng'oggyeeko okumumatiza nti ojja kumusasula, olina okumuwa ensonga lwaki weewola kwasinziira okusalawo okuwola oba nedda. Zibbanka zaagala obeere mulambulukufu bulungi ku nsonga eno. Ssente z'osaba okwewola ogenda zikozesa otya? Ensonga ey'omukaaga, tumira ky'otaasobole. Olina obusobozi bw'okusasula ebbanja ly'osaba mu mirembe. Kino kikulu nnyo. Bangi beewola ssente nga tebalina pulaani gye bagenda kuzijja. Naddala abo abeewola okwejalabya. Enneewola ennungi osaanidde okuba n'engeri gy'ogenda okusasulamu ebbanja. Oyinza okuba weewola kumalayo kizibu ky'amangu, naye ng'okakasa nti ssente z'onasasuza ebbanja ojja kuzifuna mu kaseera katono. Kubanga ojja kusasula mpolampola naye nga obadde weetaaga ssente ezaawamu. Oluusi weewoze kwongera maanyi mu bizinensi yo ng'oyongeramu kapito. Mu kwewola osobola okuzimbiramu oba okumenyeramu erinnya lyo, so nga erinnya ddungi musingi gwa bugagga ogusookerwamu. Teweetikka bbanja ly'otaasobole kusasula. Ne bwe weewola ssente nnyingi naye nga tolina busobozi, tezigenda kugaggawaza. Zijja kwongera kusimira bunnya bwa bwavu. Ndowooza otegedde munnange. Tujja kutandikira awo olunaku olw'enkya.